Oluvannyuma lwa pulezidenti okulangirira ng'amasomero bwe gagenda okuggulwawo nga 15 omwezi ogujja eri abayizi abali mu bibiina eby'akamalirizo. Abaddukanya amasomero g'obwannannyini basobeddwawo okutandikira kubanga ekiseera kibadde kiwanvu nga tebakola. Abamu ku bakulu b'amasomero gano n'abagaddukanya e Mubende batubulidde nga bwe batalina busobozi bumala kutandika kusomesa bayizi. Ojjako sa nti ekibiina ekibadde ky'abaana ekinaana mu private school kijja kwetaagisa luumu zinga nnya. Luumu zinga kitegeeza abasomesa nga bano okusobola okuggyamu omwana asobole okusoma obulungi. Bagamba ekiseera ekibaweereddwa okwetegeka okuggulawo amasomero kitono. Tunuulira amasomero lwaleero gonna gazise. Ebyetaago by'amasomero twawumula nabyo kubanga abasomesa tebasasulwa. Abazadde bali batandise kujja kukyalira abaana vidi basobole otuwaayo ssente. N'olwekyo okutandika si kubi naye kwabaddemu obudde okuba nti butono. Kati baagala gavumenti ebakwasizeeko mu nsimbi enkalu n'ebyetaagisa mu kutangira COVID-19 oba si ekyo amasomero gaggulwewo lumu omwaka ogujja. Banatugamba final SOPs nti abasomesa babeere wano tuyina babeeza abasomesa baffe tutegeeza abasomesa 10 for the four rooms. Tujja kutandika singa batutandisaako ebyo masks, sanitizer, some funds to start ng'emmere oba nga kisoboka waakiri omwaka guno baali gulese ne tugufiirwa kuba obulwadde bwa COVID kubeera ekyobulamu nakyo kikulu nnyo. Bagamba nti ng'oggyeko bo ab'amasomero naye n'abazadde bennyini ensimbi ezizzaayo abaana ku masomero tebazirina. Kubanga bw'otunuulyamu abantu abasinga obungi n'abazadde bennyini bakaaba ensimbi tebazirina, babadde mu muggalo, abasinga tebakola, buli omwati omwana banaba wakamutwala ku ssomero kijja mwetaagisa okusasula ssente nga tazirina. Waliwo obukwakulizo obuteekeddwawo amasomero gano bwe gaba gaakuggulwawo wabula bonna abasomesa bagamba nti tebusoboka kutuukirizibwa mu kiseera kino ekitono ekyabaweereddwa okuggyako nga gavumenti ebakwatiddeko.